Saba minister wa Uganda Robinah Banyamusa Afeeri akuutidde bazzukulu ba Buganda okwejja mu njawukana beegatte basookulaakulanya Buganda. And so twagala okubasaba bwe mufuna obuzibu ng'obwo muleme kunyigirizibwa. Mukwano gwange nga bw'olinda gavumenti yeta oba erijja ddi agoganyana. Kubanga amaanyi ge tulina mu NRM maama nnyana. Saba minister binabyogedde ku lusozi Nyanzi ku mukolo bazzukulu ba jjajja Kayiira Gajuule David Frederick Kasimante abava mu ssiga lya Ssemitego e Nyanzi mu ssaza ly'Essingo bwe babadde balamaze ku ssiga lyabwe erisangibwa mu ssaza lino ery'Essingo. Saba minister era asabye abazadde abeddira embogo okuteekateeka wamu n'okuwerera abaana baabwe nga babateeka mu masomero gwe basobola okubasasuliramu ebisale baleme okwekaniikirira. Tesigala kyekimu twekambe okulaba nga tuwerera abaana baffe ate muleke kwekaniikirira mu masomero ge mutasobola. Asabye bazzukulu ba Kayiira okukozesa obulungi ettaka lye balina ebisobola okubakulaakulanya. Njagala okubategeeza nti kasooli yiikeemu bw'oba omulimi mulabiridde n'oteekamu n'ebijimusa osobola okuggyamu ensawo averagely 30 bw'oba olimye ennyo ze kilo 13 ate ng'okozesa ekika kya kasooli eky'amaanyi kasooli saawa zino ali ku sente mmeka oba 6 oba 5 kati 5 ye miliyoni 1.5 myezi emeka. Omukulu w'ekika ky'embogo omutaka Kayiira Gajuule Frederick David Kasimante owookuna asabye bannayuganda okwewala ebibawula yawula kubanga tebigenda kubatwala mu maaso. Buli muntu ali wano ayagala emirembe naye emirembe tokyagala bwagazi okolerera ki mikolerere. Mbasaba mwenna tukuume emirembe tuyagalire mu nsi yaffe nga tukolerera ki emirembe era nebaza emirembe egiriwo baffe na tuli wano tuli bantu banjawulo naye emirembe gikoze eki gitukuumye. Twagalane tukolaganire wamu naye kijja okutuleetera emirembe nga buli muntu alina akantu mu ki mu nsawo ze nabadde nzijenga enfufu emboka zo zikuba enfufu gye baagala era babiri bakozi era jjajja n'asaba muzzukulu we Saba minister Robinah Banyamusa Afeeri okwongera amaanyi mu byakola era akole ennyo aweereze eggwanga lye. Katikkiro w'ekika ky'embogo ow'ekitiibwa Dr. Ben Kiwanuka Mukwaya asibye ab'amasiga amalala okulabira ku ssiga lya Ssemitego Essingo okujja obukulu bw'okulamaga era n'asaba Saba minister Robinah Banja okubeegattako okukulaakulanya obutaka bwabwe nga bawa amasannyalaze. Ow'ekitiibwa olwo emirimu egikolebwayo era bw'onooyitayo ojja kulaba ow'enjawulo naye tulina okusoomoozebwa. Tumaze emyaka 5 nga tusaba amasannyalaze, twawandiikira ekitongole eky'amasannyalaze ne minisitule n'ekimanyaako ne bajja bapunta basaveeya n'ebintu ebikoma makkati awo amasannyalaze gaatuuka enamungu naye waliyo kumpi wali nga tulina kumpi mailo 2 ez'ettaka tetwagala okukulaakulanya naye nga ekyamasannyalaze kikyatusobedde tujja kusanyuka nnyo ensonga eyekoleddwako ali manyi tojja gikolako. W'essiga lya Ssemitego erya Nyanzi Musingo Kajjajja ta Livingstone yebazizza jjajja Kayiira olw'okuba kumakumanga abazzukulu era asabye Saba minisita okulaba nga gavumenti gy'akoleramu eyongera amaanyi mu kutumbula ebyobulimi kubanga abantu abasinga mu ggwanga balimi. Njagala okwebaza omutaka Kayiira kubanga asobodde abantu ab'enjawulo bonna abasobodde okukola ekisoboka okubeera mu mukolo guno. Prime Minister ayogedde ku ky'okutuwa tractor abantu b'ekitundu kino ng'oggyeko si bambogo si bantu ki bonna baagala okuteekawo ebyobulimi ate gwe mulimu gwe tukolera ddala n'olwekyo tractor bw'enaaba ezze nga gavumenti egituyambye n'egituwa kijja tuwa enkulaakulana eyongera mu nsawo
ejamba mbako mchalo wimiti ya na Joyce Baagala Ntwatwa asibiba na bia ufuzi okwega tira wamu kunsonga zebika wabule batu kambia ufuzi bakole chitufu basebo neba nyabo tuwera mumbera ebyo ufuzi nga buli mwa inendo oza jaina na yecho techituja kwa Luganda wetu yina noluwecho one bana banja wabanga wadeyo uluwechika eche mbogo noze chotuchisani ukire fena ngabe mbogo tunatuka kubiri ebirala awotwa ukane naye tumugambe titwagala mwe Museveni okuva mu buyinza era abali wano mwena njagala okumaliriza nga mba wa magezi nti mwe Museveni betwa twagala ave mu buyinza tukozesa magezi nga yega yakozesa nga jja omukolo guno gwetabiddwako abantu okuva mu bikonge byenjawulo omubadde abo abavudde mu gavumenti ya wakati wamu ne yemengo mutegera wavobusi ate buli aliwana